Ekikwekoto kikoleddwa ku ssaawa 10 ezekitegekesezza olwaleero nga poliisi n'amagye bayambiddwa nga b'ekitongole ekikola kunoonyeza kuziba emisango okufuza b'ebijambi abagabi b'okuba nti baludde nga batigomya abantu. Kitandikidde n'asa na West 2M zooni enakuli gye bakwatidde omuvubuka gwe bateebereza okuba nti abadde agenda kwenyigira mu mumenyi w'amateeka mu kiro basanze n'ejjambiya tooki n'ekyuma ekiteebereza okuba nti bakozesa okuba abantu ku ssekalootera. Akati ono wetumusangidde alina akambe alina akagula amayumba. Nga bakusibira ki? Ono kitegera kisenti ye Fred Ntege nga alonga pe girlfriend awula bakunde mu nyumba nga ne mukyala we alaba. Nawula asangiddwa n'ejjambiya mu nyumba ayiwezezaako nga bwali omutemi w'embizi. Ogambye ekola mulimu ki? Basiddwa ku pipiki okutwalibwa ku poliisi y'omulobigye okwongera okubakunya ng'atutte poliisi yaadde bakweka ebibbe gye bakunudde ebintu mubadde fridge, TV, radio, omwenge ne ssente ez'omu bokisi etategerekese muwendo. Sente mmeka? Edda zibadde z'akabokisi zino ze tusuulamu obusuulu. Mmeka? Tetunazibala bulungi mweziri tetezaazeezi. Twasala bbaati. Ne mwidda wa? Mwali nani nani? Mwali nenda usi? Ndi Moses? Kigaliba ndavuka nti bakoma kunyaga bitwabula basomye ne ku bakazi basanga gye bagenze okubba. Dickson Mayiga ssentebwa NASA na West 2 enakuli ayogedde ku bantu abasatu abakwatiddwa nga mu kiseera kino bakumya ku poliisi ey'omu Lubigi. Bali mu bigambo by'ebijambiya bali batusumbuwa twagambye nti teri kuddamu kwebaka tume paka ku makya tuyambe mbambu bakutte temubatwala mubatwale mukomere yeetaagisa mubasibire ddala okuba kwetaagisa kubatta ngawe basa abaana babannaabwe nabo mubatte kyabayambye kiri ekintu eki kubeera nga balina n'obuyinza bamagye bwe babakutte poliisi erina kyetugasa osabe nobaogendayo n'olipooting ewa OC n'obagamba bannanga ababbe batuli bubi wansi kyeyamaani batugamba mumwekolemu omulimu omukwata bafefeuli ba difensi batuusa bo yakusakidde guli nkulwakukere TV.